nti abangi basobola okubeera abakyamu lwaki ntandikidde ku kibuuzo ekyo nti abangi bayinza okubeera abakyamu kubanga tuzze tuyiga netuyiga ku kubatiza okwokunyika nga kubatiza okw'amazima kubanga mukama waffe omu okukkiriza no kumu n'okubatiza kumu naye kisinga okwewuunyisa kwekuba nti olwaleero ate abasinga obungi okubatizibwa kubabatizibwamu si kwekwokunyika kubatizibwa kwa ngeri ndala eza ayiyizibwa abantu so so eziri mu kigambo kyakatonda abangi bayinza okuba abakamu twayiga ku mateeka ga katonda kumi netulabanga olwaleero bantu bangi nno abagolekedde abasinga obungi boogera tigavaawo abala baagakwata ni bagakyusakusa na bwenanyonyola abangi bayinza okubeera bakyamu ate nituyiga ksabiitlunaku olmusan ebawandika byaogeaatolnaomsaiit eri mkama katonda wamme naye ati olwaleero abantu bangi kyebayita sabiiti olunaku lwebawumula okugenda okusinza n'ebirala byonna si ye saturdey ekibuuzo kibuuza abangi basobola okubeera abakyamu kyenjagala okuddamu olunaku olwaleero wansi w'omulamwa omunene omukulu nti ekizikiza mu musana omusana guzze mu nsi abantu ne baagala ekizikiza wakati mu musana omungi ogubaakidde oluvanyuma lw'okufuna omusano ogwo gwonna ku kuyiga okw'enjawulo bayibuli kwesomesa ku sabiiti ya katonda ey'olunaku olw'omusanvu saturde nga bwe twayiga twasigaza ebibuuzo tyate olwaleero abangi kye bakola ekyokutuusande n'ennaku endala etali saturdey bakikola mu ngeri ki abaffe katobouze e bayibuli abannabbi bo baalina enteekateeka yonna ekyusa ebyo katonda beyayogera bulira kitabo kyamateeka essula yokuna onyiya olwokubiri bulira katonda bwayogera ne bannabbi bwe bayigiriza egwanga lya isirayiri agamba bw'ati temwongerang ku kigambo kyembalagira temukisalangako mukwatenga ebiragiro bya mukama katonda wammwe bye mbalagira bannabbi boogera ne bagamba nti ebiragiro bya katonda tewabanga abyongeraku bannabbi baali bakkiriza nti katonda bw'ayogera ekigambo kibeera kyankomeredde tewagwanidde kubeerawo omwana wa muntu akigattako yensonga lwaki bannabbi tebagatta ku kigambo kya katonda nabo okufaananako n'omusano oguzze mu nsi baagutambuliramu nga bakuuma sabbiiti ya katonda ey'olunaku olw'omusanvu satade era nga basinziramu yo okubeera akabonero akalaga tebasinza katonda omulamu bannabbi weba tebaakyusa ebyawandiikbwa bibuuza ate yesu ye yogera atya ku biragiro bya katonda kubanga ne sabiti onaku olwomusanu mwesangibwa mateyo an lwekumi musanu temulowooza nti najja okudibya amateeka oba ebyaba nabbi sajja ku dibya wabula okutuukiriza lwekumimunana kubanga mbaga amazima nti eggulu nens okutuusa lwebiriggwawo enukuta emu newankubadde akatonyezaaku mu mateeka tekaliggwawo okutuusa byonna lwebirimala okutuukirira ne yesu yenyini ebyawandiikbwa bigambye yagamba temulowooza nti te najja okudi byamateeka oba ebyaba nnabbi muganda wange nie mwanyina za waliwo ebigambo bino waliwoomuntalieyo nti yesu yajja kudi byamateeka waliwo omuntu ali eyo alowooza nti yesu yajja mu katonda be yalunŋamya okusooka yesu agambye seyajja kudi byamateeka newankubadde ebyaba nabbi najja kubituukiriza butuukiriza najja kubinyweza bunyweza najja kubikakasa mu sabiti olunaku olwomusanvu satade esangibwa mu mateeka ga katonda yesu agambye esajja kugakyusa bw'abanga yesu yayogera ebigambo ebyo tisajja kugakyusa newankubadde okugajjawo eggulu n'ensibijja kuggwaawo naye enyukuta emu newankubadde akatonyeze akali mu mateeka tekagenda kuvawo emirembe n'emirembe ekibuuzo kibuuza yesu yeyogerako yennyini bibuli aniya kumi nasanu bwosoma olunyiriri olw'omunaana agamba nti yesu krisito jjo ne reero aba bumu n'okutuusa emirembe n'emirembe yesu kristo jo ne reero aba bumu n'okutuusa emirembe n'emirembe yesu takyukacyuka bweobaera ngaoli eyo ng'olaba ebigambo bino naye ng'osinza yesu acyukakyuka mundagaana enkadde naaluŋŋamya amateeka gakatonda gasibwemu ekitiibwa ate najja mundagaana empya naaluŋŋamya nti aa tegakyalinamakulu mundagaano enkadde naluamya nti aa sabiiti yalunaku lwamusanvu ate najja mundagaano empya naluamya ntia kati efuuseyassande nebirala bweoba osinza yesu afaananabw aty akyusakyusa ekigamboki oyo tomwesiganga kubanga olunaku olumunekyokkiriza olwaleero kyandibanga kifu olwekyo yesu yanyweza amateeka ga katonda yenyini sabiiti yagikuuma era nagamba si ajja kugajjawo kale ekobuzo kibuuza ani yakyusa kubanga ne yesu takyukakyuka abayigirizwa bo kale yesu bweyamala okuvaawo bo baasalawo bacyuse ebyo yesu byeyogera bikolwa bwoosoma essuula eyokutaano olunyiriri olwabirimu omwenda osangawo ebigambo bino naye peetero n'abatume ne baddamu ne bagamba nti kigwana okuwulira katonda okusinga abantu n'abatume tebakyusa kigwana okuwulira katonda okusinga abantu basebo ne bannyaba abatu be banyweza ekyakatonda era ne basalawo bamuwulire oba omusaka oba abafa naye nga bawulidde ekyakatonda okusinga ekyabantu ekyo kyekikola obukristaayo obutufu ekyo ekikola obukristaayo obwamazima gaana wange nemanyi nazalaba ebigambo bino twebuuza ekibuuzo nti abangi bayinza okubeera abakamu tuyiga ku nzikiza eri wakati mu musana abantu gyebaleeta nibatuuma munsi nesi negobeera ekizikiza nokubula naye nkatonda bakubula wetaaga amazima gano gamanya nogategeera abannabbi bagambye nti apaana ekigambo kya mukama tekyongerwaku yesu agambye nti nedda nze amateeka sajja ku gajjaonga emulinae sabbiti olunaku olw'omusanvu abatume bagambye nti ne dda ekya katonda kye kisinga okusinga ebyabantu